sinkanyi ate mulindu abantu ko besunza okulaba njagala ababuzeeko era ababeeko beyeebaze mama nsansa okulaba nange okusanga mukwano nkugambye nange neetidde okitegeera nsuuno nzitumamanya sitaat Doreen Mutebwa Portable mukyala kine lwaddagadda obeera otyesanya okulaba nga olunaku n'olutuuseeko mpulira essanyu mpitirivu kuba bulijjo nnyimba ku mikolo gy'abannange this time leero nkiggadde sikiddamu obubaka bwa kinene wali bwempa kinene katikati lawo kine wange lwaddagadda webale kunjagala mukwano webale kujja n'otanswaza n'ojja mu bakadde bange n'ompeesa ekitiibwa ne bakadde bange olujja ne lufuna ekitiibwa nkwagala nnyo webale kunjagala webale kunkuuma nsaba mukama atukume nga tuliwamu emirembe gyonna amiina essaawa zibadde ziyita ziri oba nga mmeka nga tajja obadde owulira otyawo mubi kuba mumanyi ng'omusajja akuuma obudde kati nenneebuuza lwakitaze naye nemusanyuwa nendowooza ndowooza abamwerekedde be bamulwisi nendowooza ndowooza abamwerekedde bonna ng'obagasse wamu gwokyogedde sogedde papa njagala obeeko akayimba k'omuyimbira oh my god kalibwa era siva ku nkigatti katuweemu akapera mama nkigadde kino nkigadde bekirumye sibeetondera kuba nkikoze nkiraba ekyakinene nkigadde kikyogenda okukola mu kidaala awo nga wakatuuka mukazi munnange nsaba olindire wali kati lwaki osazeewo okusookera muno n'olugoye munnange olugoye luno nalwagadde nnyo dizayina wange twatuula ne tugamba kiki abantu kye batayambalangaku okitegeera ekyo nange neetidde woowe kiki kyakoze tekibangawo kyekisoose okubaawo ate nga kalazi mpoomu nnyo zimakinga n'omuntu omweru ne ŋŋamba dizayina wange susan nti gwakyasinze mu kyonna susan dizayina susan nkwebaza okutunga ekintu bwe kiti ekyakabi kibadde tekibangawo buli omu yeewuunya agamba bannayi kiki kino ono muka kinene nga yenze muka lwaddagadda noteekako n'akantu ndaba kifaananyi kyona kinene of course nnakubeerako nakikiine ogenda kuzaako olugoye kiki olugoye luddako ate oyagala ndwogere kati abantu balemedde olinda ŋenda just mpozi nkubule colors blue and gold ate woba osala keeki emanzala keeki ŋenda kwambala purple ate akabo kamuwala maroon and gold webaze ku bantu abantu abanyambye bangi first of all nebasa family yange daddy wange dr male william mutumba bannange okoze ekyamaanyi mukwano tewakoma kunzaala wabula n'okunfaako n'okunjagala nenebaza mikwano gyange nebaza musawo pros masajja bannange oyo mukyala mukama amumpeera omukisa nenebaza metron wange ate nga cousin sister wange barbara kabonesa nenebaza tiimu mutiibwa oba giyite mutiibwa family be mikwano gyange aba whatsapp abo bo wesiri simanyinakumanya abo basoba mutiibwa family basoba be bannambaemu so bambi mbagala nyo ne golden band ebaddewo ku lwange mwebale kunfaako mwebale kunjagala mwebale kuntuusa ku eno essaawa bulijjo mpulira abantu bawogera babayita mugole nga simanyi nti nange kirintuka nenyimba nenneetawula nenkola kumbe nange ngenda kubeera mugole ogenda nsubiramu zaliyo obwana nga bumeka kine already tulina abaana abobulenzi basatu osubira kwongerako nga tujja kumala kiteesaako olunaku lw'embaga olwo luli lutya olunaku lw'embaga omwami ajjaddu nnyonyo ajjaddu ogerako yakuba tulina okumala okweteekateeka kino kyetuvuddemu kinene nnyo tosobola kumala gakolaki gayingiza ya okitegeera kati bwe tusazeewo kiggala luno ate embaga yeddako bakakameka omugambe enzija mukidala beera state bebi nzija bebi kiine bebi kinene michael mala nkwagala nnyo nzija nnindirira ojja kukkiriza